Okusala juma ku masjidi jami ya Nyenema olwalero okukulembeddwa mu Sheikh Hamza Bukhari era ngo nakutambuliza ku mulamwa ogugamba nti omuntu yenna asanya obutaggwa mu ssuubi naddala mu biseera eby'okunyigirizibwa. Musomo gwange walero mu ddakiika emu bbiri njagala okubategeeza nti la tayas tetuggwa mu ssuubi, toggwa mu ssuubi mu mbeera yonna essuubi likusigalengamu mu kifuba. Sheikh asinzidde mu jjuma eno n'akatema abayisiraamu ng'okwemalamu essuubi bwe kiyinza okubaviirako endwadde ezitali zimu n'abalabula okukikomya. Ekikwatagana okuggwamu essuubi bulwadde ate buleetera omuntu okuwangala mu mpangalo y'akanyigo, omuntu okweraliikirira n'atuuka ngalawo bizinesi gye yasettinga egenda eggwawo nga talina ky'asuubira yagatya obwo bulwadde. Okumanya bukuleetera watuthiru fi nafsi omuntu atuuka akaseera ne kireka effekti ku mubiri gwe. Abayisiraamu Sheikh Hamza Bukhari abawadde gaabuwa nti singa baggwamu essuubi okuddukira eri omutonzi bamusabe olwakyuse mu mbeera. Fukaliranga wansi mu mbeera omulimu bagukakkanyizza, mu mbeera baggobye ku mulimu fukamira wansi tova mu kwogerera mugagga. Tobiddamu ebyo byakwogerera muntu agobesezza ku mulimu. Fukamira wansi namuwanjagire musabe. Fukamira ko wali wansi mu mbeera gy'olimu musabe omugambe nti Allahumma mukama wange Allah gwola jjanira yoli ali waggulu anta Allah wakitiibu wanzijja min ashaddi ddiq mu bulamu buno bwe ndimu obukalubye obunkutte obuzibu gye ndi. Bw'abadde amaliriza abalambise ku nsaba entufu gye balina okusabamu Allah olunayanukula. Nasuta Allah olusuta olujjudde akawoowo so si kumuboggolera. Mu ngeri y'emu Sheikh Hussein Kato Katungulu bw'abadde yakulembeddemu okusaza Juma ku Masjidi Rashid Kalero wano mu kibuga Kampala asomeseza abayisiraamu ku bubonero obw'enjawulo obukakasa ng'olunaku lw'enkomerero bwe lubeera lusembedde. Mazima bagenda mulimbisa abantu bagenda kubitifayinga amasinzizo osange emizikiti nga gijirira nga bagizimbye bulungi nnyo. Ayongeddeko ng'asaba bazadde okubeera abeegendereza ku nkuza y'abaana baabwe babalondole gye basomera mu mikwano gyabwe ate abasomesa babasembeze boogere nabo ngolole banaakula nga tebasikiriziddwa mize mikyamu ejongedde okumeruka mu ggwanga n'ensi yonna. Omwana agenda kitaawe kubanga omuzadde yasaba connection baganda bange tetujja kubaya bifa ku baana baffe bwe tuba nga abaana tubagambolira nnyo bwe tuba nga abaana tubasembezaayo abaana batulewala abaana tubasembeza bwe bajje tuwulira oba olwo tujja okumanya abaana baffe bye bayitamu. Lubega Sadati Ibrahim Sebunya Delta TV ya Masukulu.